Oto yagala kubuuza ekibuuzo. Oba kankibuuze n'abantu bonna abatulaba. Wamma bintu bisatu. Nga bagenda kutta omusirikale azze asala bulago. Asala bulago. Naye ng'agamba nti okuwona obutakusala bulago. Baagala bino. Okwegatta n'embwa, omulambo ne taatawo. Bakutta oba wegatta na bino. Negatta n'embwa. Wegatta ate taatawo. Ah, taata sisobola. Ah, nze twagatwala nze ngenda ne maama. Ah, nze twagatta n'embwa.